nsima bongera okuba ng'okyatambula nange okuva gye natandikidde amawulire ag'enkizo ku ssatu amu ne gibuli eno naye mu studios ninamu omugenyi nga ye Moses Mayanja ono avuganya ku kifo kya ssentebe wa LC ey'okutaano mu disitulikiti y'e Wakiso. Omwami Moses tusanyuse okulaba weewaawo nange nsanyuse okubeera ku TV leero ku mawulire gano. Kale sebo kakati ovuganya ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso. Wakiso nga si wa kusema onomalako otya? Wakiso nze nina okukkiriza nti kyeyeetaaga si kumutya. Wakiso kyeyeetaaga buweereza. Bw'ogamba nti si wa kusema ate nti amu kubanga nze Mayanja nazze kuweereza bana Wakiso kubanga ntegedde ebizibu ebiruma abantu b'e Wakiso era ndese eddagala. Naye nga ddala oleese eddagala? Yenyini. Kakati biki byokoledde bannawa abantu b'e Wakiso? Mayanja nzaalibwa Masuuliita, Mayanja Moses ly'erinnya lyange, nzaalibwa Masuuliita era bwe namaliriza emisomo gyange nasalawo nzire ewaka nga nina obukakafu nti omulimu guli waka. Ebbanga limaze nga nkolera ewaka e Masuuliita nagenda tandika ettendekero erisomesa abasawo abakebera omusaayi n'abasawo abajjanjaba. Bwe nabeera awo nindaba nti waliwo obwetaavu bulala. Gavumenti eno yaleeta decentralization naye abantu bawoza decentralization mirimu gya gavumenti naye ng'ate decentralization kirina kubanga n'abantu abali mu private sector bateeka emirimu eyo basobole okukulaakulana n'abantu b'ebyalo. Kakati bwe ndamala okutandika ettendekero naye ndaba nga waliwo ekibulamu ng'abantu betukola nabo tebasobola kufuna nsimbi bazitambulira bbanga ddene. Ne ŋŋamba nedda twetaaga n'okulaba nga tuteekawo financial services mu kitundu. Ne ndaba nti obwetaavu bw'abantu b'e Wakiso, 1 mirimu. Tosobola kufuna mulimu nga tolina bukugu. Kati kye natandika essomero. Ate tosobola kufuna mulimu nga tolina nsimbi zitandika kwekozesa kubanga nina okukkiriza nti gavumenti erina mirimu gimala. Kinava nzija era ne nteekawo ne bannange ekitongole ekikwasaganya okulaba nga abantu b'ekyalo nabo bafuna ensimbi bakolera awo. Naye twafuna okusomoozebwa. Okusomozebwa kuno yadde tukolera mu byalo kituzibuwali otuuka ku katale olw'enguudo embi. Abantu betukukoleramu emirimu banywa amazzi g'ebidiba n'ente. Omuntu yadde alina omulimu n'anywa amazzi g'ebidiba ajja kulwala. Bw'anaalwala yeetaaga okutuuka ku ddwaliro eri okumpi naye ekkubo nga liseerera enkuba bw'etonnya yabinya. Ne ŋŋamba nedda Mayanja kanze mbukulembeze. Ekyo kimu. Ekyokubiri natuuka okukola emirimu gyange eyo nga tukola infrastructure development nga tuzimba. N'otwala plan ku district n'emala emyezi 5. Kyokka oyagala kuzimba mulimu mu community. Ne ŋŋamba ekyo kiba kisiba enkulaakulana y'eggwanga, kisiba enkulaakulana y'omuntu. Ne ŋŋamba nedda bwebanga gavumenti eno yaleeta decentralization abantu batandikira emirimu ewaka then buli kimu kirina okuba nga kikola ki nga kitambula mu bwangu gye bayita turnover of service ebadde bulamu Wakiso. Ekirala kooti zaffe omanyi bwobanga tunaakula ebitundu kooti zaffe zakutambulira wala. Kadde kindese mu Wakiso kwe kulaba nga bugombolola abantu baba balina emirimu gye bakola bafune n'emisango bagitwala buleme gitambulira. Kubanga ojja kusanga omukyalo omukadde nga tasobola kugenda mu kooti y'ewala. Ojja kusanga omuntu aliko obulemu nga tasobola kugenda mu kooti y'ewala. So kati nze okugatta eddoboozi lyange nkimanyi gavumenti eno yeetaaga birowoozo okuva mu bantu kubanga obukulembeze buviira ddala ku bantu. Ate nga okukkiriza kwe nnina nti gavumenti eno okuba yaleeta socio-economic transformation eyagala ggwe omuntu omwavu ogatte ettaffaali ku nkulaakulana y'eggwanga. Era nja bategeeza abantu abaavu ebyo abaavu be bakulaakulanyiza abagagga. Kyovula basi jiva zivudde ne zijja e Kampala. Sente z'abaavu ze zigagawaliza abantu b'e Kampala. Kyeva ŋŋamba ti kye time n'abaavu babeere nga bulina buli kimu bakulaakulanye ebitundu byabwe kubanga akatale katandikiraawo ne kabona eggwanga lyonna. Mwami Moses Mayanja olowooza amaanyi go galiwa? Gwe weewulira nti ogenda kuwangula akalulu naye amaanyi go galiwa? Amaanyi gange okusookera ddala gandi mu bantu. Abantu bempererezaamu kubanga ebintu bye ngenda okukolako bye biruma abantu. Ekirala bwe bukugu bwe nnina. Obukugu manja bwe nnina nti nzize enkola emyaka mingi. Nzize nigirizibwa emyaka mingi. Ate natendekebwa mu byenkulaakulana.
n'olwekyo teri mukulembeze mu Wakiso district emyaka gyemaze 22 asinga Mayanja bukugu n'okukwata ku kintu ekiruma omulonzi atandikirwako kubanga nze yanyimirizaawo era abantu benkola nabo emasuulita bannakyalo be bantusiza ku kyendiko nkakasa nawe obusukuma osobola okukulaakulanira ebusukuma osobola okukulaakulanira ebussi n'obanga Mayanja n'okunsinga yenjiri gyenze okutegeeza abaana Wakiso nti senga tulina kyalo mu Wakiso senga twalina abakulembeze abakola n'abantu nga badressinga ebiruma abantu Bussi wali ogenzeyoko emirundi mingi Bussi wali bizinga bisatu n'okusoba abantu b'okubizinga eyo bakusanyusa nze ebbanga lyemaze ngende Bussi mpulira ddala abantu Bussi bali gifted okubanga oli ku nnyanja teri kolero liteetaaga mazzi balina ebyennyanja balina beach nti wano tourism tukulaakulana tourism be bajja okuba abagagga era nze njagala nnyo abantu bwe batyo kubanga one kyendeese mu Wakiso kyenjagala kati okulaba nga tukola kwe kuba tuteekawo emirimu n'emirimu egisingira ddala njagala okuleeta mu Wakiso gy'emirimu egigenda mu industrialization okuteekawo amakolero naye amakolero gano tegagenda kukozesa bintu biva bweru njagala tuteekawo amakolero nga gakozesa raw materials ez'ekitundu kye bayita supply and demand linked okitegeera ku local raw material bw'oteekawo ekkolero nga likozesa raw materials z'ekitundu kitegeeza omuntu oli ajja tutunda mu kkolero eryo ekintu kyakoze yajja osooka okukikozesa kubanga demand weeri bw'amala okukikozesa ekisigaddewo n'akitunda mu bitundu ebirala kati ab'ebusi balina ebyennyanja ne bugamba processinga byennyanja ebyennyanja bajja bbiri abo bennyini babentebe babirye abiwakiso babirye bigende ne Bulaayi so ndi ready okulaba nga nkwatagana nabo kyenjagala buwagizi bwabo kyendeese mu Wakiso kakati mwami Mayanja ebiseera ebisinga tuli twalubibwa ekirwadde kya COVID-19 ate era akakiiko k'ebyokulonda n'ekitongole ky'ebyobulamu bassaawo amateeka gabalamika osuubira nti amateeka gano gabanyigiriza oba kubanga mulina akadde kati katono mulina emyezi ebiri okwenjagala amateeka gano tegatunyigiriza kubanga sinamate guidelines omanyi kati gafa abakulembera n'abantu twagala abantu betukulembera babe balamu kyolina okukola ng'omukulembeze nawe oba wateekateeka engeri y'okuninyamu akalulu kati kyusaamu kati nze nga Mayanja nina entegeka yonna gye bata strategy nti kati obulwadde bwa bwajja nange kati nina okuba mu ngeri eriyo egoberera guidelines enkuba mpya kuba kati kankubuulire nze nina ebyalo 27 nina amagombola 148 nina amagombola 27 emiruka 148 ne constituency 8 nali ntegese okukola enkiiko 3 mu buli muluka kati nasazeewo nkola 2 olunaku nkola enkiiko nga 18 ndabe nga ntuukiriza guidelines kubanga abantu bali mbeetaaga kubanga ye force egenda okukulaakulanya Wakiso ate bana abaga balwadde ate nakyo kinkosa okimanyi mu buli boolina okusinkana olina sooka bawa masiki kati gavumenti yagaba masiki ffe kati kyetutambula nakyo sanitizer n'okunaaba mu ngalo ebyo tubiteekawo ali nekyane social distance tugobera SOPs kubanga kati bw'otuuka kati mu bitundu bye tutera okubeeramu tukola enkiiko eziri wakati w'ekikumi n'ekikumi oba ebibiri mu kisaawe so kitukola social distance n'ekirala abaana mu ngalo oba ne tukozesa sanitizer. Ojjidde ku kibiina ki? Nzijidde ku kibiina ekirina programs ennungi ezigenda okuyamba oyo munna Wakiso naddala omuvubuka omukyala aliko obulemu veterani n'oyo yali ready okukolera mu Wakiso kyekibiina ekyenaale. Wayita mu kamyufu? Bannawakiso nja kubeebaza bampisa mu kamyufu 85% ne bwe nanivuganya naye ye yafuna 20%. Kusomoza kiko mwafuna mu kamyufu ku luno kaali kakuyiwa musaayi oba lwaki? Mayanja olw'okuba nazze ne program egenda okusitula omuntu wa wansi ate yambe n'omuntu ali waggulu okufuna solution mu district saafunye nze buzibu mu district. Akamyufu kange okujjako munange akatonotono naye ddako kaali tekatiisa akange kaali kalungi. Mawulire gangizo ku ssatu tuli ku Star TV munyenye eggwanga Nile Avenue mu Kampala kwe tuli butereevu ndini mwami Mayanja Moses avuganya ku kifo kya ssentebe wa district eye Wakiso ani gwotya mu Lwokaano. Abatulaba bana Wakiso Mayanja olw'okuba nzine program egenda okusitula omuntu sirina gwentya nina abakandidate bana baliwo naye ndowooza bana Wakiso bakimanyi nti Mayanja nze nniza okulayira. Kekanyiriraako
ate bw'obanga omanyi kati bwe tugenda mu byokulembeze bino si mulimu manja obulamu bwange bwonna mbadde empeereza ate nga mpeereza mu mirimu egyanwannyini ate empeereza n'abantu bali abantu b'empangaddemu be bansitudde okuntuusa wano kati lwaki mbasinyirira kubanga obukulembeze sinonyamu mulimu nonyamu kulaba nga tufuna solution ku bitunyiga. Mawulire gangizo kusatu akadde katazo tuubira akatambaala akagambo akasembayo eri abalabi ba Star TV abalonzi bo ne bannayuganda. Abalonzi bange naddala abawakiso okusingira ddala ab'emasuulira abandize mu mirimu ne mu byobukulembeze njagala obbakakasa nti tulina olutalo olw'okununula Wakiso yaffe. Wakiso erina obuzibu bw'ebbula ly'emirimu n'obwavu. Tosobola kufuna mulimu nga tofunye bukugu. Tulaba nga tuteekamu buli gombolola ettendekero nasomesa abantu okuba nti basobola okufuna obukugu basobola okufuna emirimu. Ate n'ekirabo tusobola kutandika mulimu ng'olina enguudo embi kubanga wetaaga kutuuka ku katale. Tulina okulaba nga tutereeza enguudo zaffe, tulina okuba tuteekamu amazzi amayonjo, tulabe nga disitulikiti ya Wakiso tugyeyagaliramu kubanga ffe tulina okugizimba ffe ffennyini. President Museveni yateekawo programs ezituyambako njagala tuzikozese bannange manja nga ndi mu disitulikiti ya Mugumu ngenda kukola nammwe tulabe nga programs za government tuzikozesa bulungi tuteeke omulimu ku bitundu byaffe tukulaakulane naffe tukulaakulanye ebitundu byaffe. Amina Sebo Mayanja Moses avuganya ku kifo kya ssentebe wa district ey'e Wakiso era bw'ati bw'ategeezezza obubaka bwe. Ate mawulire amalala Hajat Rehema Watongola abadde omubaka mu Parliament akiikirira municipality ey'e Kamuli afudde nga agambye okuba nga afudde ekirwadde ekya COVID-19 afiiridde mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago era mboozi katugirabe. Ekibiina kya Bunyoro politics guno guli muzaano so iwe wabanga oli waaseno tokoba oti kochi wa maani yo afe no aba mulamu yakola ki yabaawo postmortem mweka alifulumanga